Okusinziira ku bobuyinza mu ggwanga eryo bannamagye ba Burundi asatu be battiddwa mu bulumbaganyi buno ate 22 ne bagendera ku bisago ng'abawerako tebalabikako wabula nga mu kwewaana kw'abakambwe ba Alshabaab bategeeza nti bannamagye 173 be battiddwa okusinziira ku birabiteko n'agaabwe waawuliddwawo okubwatuka okw'amaanyi mu nkambi eno ssaako kuyitingana kw'amasasi era nga buno bwe bulumbaganyi obusoose bukyanga gye lya ATMIS lisikire erya AMISOM. Gavumenti ya Somalia evumiridde obulumbaganyi buno n'esaba amawanga ag'ebweru okwongera okubawa obuyambi naddala mu kulwanyisa obutujju. Eggye lya ATMIS lirimu amagye okuva mu ggwanga lya Burundi, Djibouti, Ethiopia, Kenya ne Uganda era nga lino liyambako amagye ga Somalia okukuuma emirembe wansi w'omukago gwa African Union ng'obulumbaganyi buno buyongedde okulaga ekifaananyi ekituufu eky'ebyokwerinda ebitali mu mbeera nnungi ssaako ebyobufuzi ebiyuuga olw'okulwawo okutegeka okulonda n'okutiisibwatiisibwa kw'enjala mu ggwanga eryo. Abakambwe ba Alshabaab bazze bakola obulumbaganyi okumala ebbanga mu ggwanga eryo era nga buno buviiriddeko bangi okufiirwa obulamu n'okutaataganya abawerako. Ate ssenkulu w'ekibiina ky'amawanga amagate Antonio Guterres wakusisinkana omukulembeze wa Nigeria Muhammad Buhari olwaleero mu kibuga Abuja ekya Nigeria. Guterres era wakugendako mu kitundu kye Bono nga kino kitaguddwataguddwa nnyo abakambwe ba Boko Haram era nga wakulambula amatabi g'ekibiina ky'amawanga amagatte agakola ogw'okuyamba abakoseddwa olutalo n'ebitongole ebidduukirize. Ono era yasisinkanye abaaliko abakambwe ba Boko Haram mu kibuga Maiduguri n'ayogerako nabo naddala ku nsonga z'okukuuma emirembe. Okusinziira ku kibiina ky'amawanga amagatte abantu obukadde 200 be baakaamuka amaka gaabwe olw'aba nnalukalala ba Boko Haram era nga Guterres asinzidde wano n'asaba amawanga agali yadde yaddeko okwongera okw'amawanga agali mu kitundu kya Sahel obuyambi naddala obw'ensimbi ebyokulwanyisa n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo olw'obubinja bw'aba nnalukalala obugakolako obulumbaganyi entakera.